Poliisi y'ebidduka erabudde bannansi ku kweyongera kw'ebidduka mu kadde kano ng'amasomero gatandise okuddamu. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi ey'ebidduka Michael Kananura, abakozesa ebidduka basaanidde okwegendereza era n'okuteekateeka engendo zaabwe nga bukyali. Abavuzi bonna tusaba nti mulina okuba nga mugoberera eri amateeka g'ebyokunguudo, ate nga buli bwe mulaga obugumiikiriza n'empisa eza ennungi ennyo ku nguudo. Kino nga kisobozesa abaana bano bajja kuba nga bakozesa zino enguudo, nga basobola okusala zino enguudo with ease, nga tebalina okutaataaganyizibwa. Ono era alabudde ab'ebidduka okutikka akabindo nga bakukozesa ng'omugano olw'obungi bw'abayizi, era asabye abazadde okuwerekera abaana baabwe nga bagenda ku masomero. Ne tuvumirira ne kino ekya abazadde okukwata abaana bangi 5, 6 ne babateeka ku pikipiki. Kino kya bulabe nnyo, ate kiteeka obulamu bw'abano abaana n'abalala bakozesa enguudo ku bunkenke buli bwe babeera ku nguudo. So tusaba kino mulina nammwe otuyamba ng'abazadde okulaba nti piki zino muzitaddeko abaana abasaana okuba nga batambulira ku zino pikipiki. Osanga families 2 nga zipangisa piki emu yetambuza bano abaana. Ono okwogera bw'ati asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire oluyindidde ku kitebe kya poliisi e Naggulu. Mu buufu bwe bumu n'omwogezi wa poliisi mu ggwanga Kituuma Rusoke alabudde bannannyini masomero nti baakusindika abakugu okulondoola embeera amasomero gano bwe gayimiridde. Of tugenda kusindika ttiimu zaffe ku regions eyo wa zijje zitandika okukola inspections ku district. Balina obukugu, tulina nga firefighters baffe, fire brigade, bajja ne balambula ne balaba capabilities z'essomero, security, safety, ba CLOs baffe bajja kujja nga batambula. Naye kye tusaba nammwe temutulinda, mugezeeko okugonjoola ebintu ebyo nga tetunnaba kujja. Ono era alabudde abazadde okusasula ebisale by'amasomero nga bakozesa emikutu egy'ebyempuliziganya kibataase ku bafere abasangibwa ku bbanka ezitali zimu. Ku bbanka okwo watera okubaako abafere abo, era nabo bwe mubategeera mubaloope. Bbanka ezo ze mulaba zitera okubeera ne ba security officers abakwatagana ne poliisi, so mutuyambe tutegeere abafere abo tubakwate. Bajja nga abazze okubayamba okubuuka zi layini, kuba teri muntu ayagala kubeera mu layini kumala ssaawa 3. So mugwa mu mitego gy'abo abafere, era mutuyambe tubalwanise. Kinajjukirwa nti omuliro bye bimu ku bintu ebikyasinze okusoomoozebwa amasomero, era nga wano asinzidde n'alabula abakulira amasomero gano okussa ebikozesebwa mu kutaakiriza omuliro singa guba gukutte essomero. Oyinza kuzimba ssomero lya 7 miliyoni n'obeera ne fire extinguisher 2 ng'ate emu erinamu ofiisi yo. So give these schools muziwe enough security equipment, zibeere ne fire extinguishers. Waliwo dormitories z'abaana z'osanga nga ng'omuliro gwakutte teri mwana afuluma. Waliwo ne z'osanga nga metron abaana abasibira munda ye n'atambula. Ebintu ebyo mubichekinge mulabe nti tebibaawo, kubanga bwe wabeerawo obuzibu bwonna ffe tujja kujja tubakwate. Olunaku olwaleero abayizi lwe batandise, wabula nga abandi baakudda ku masomero sabbiiti ejja. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 olweggulo.